gwaffe mulundi guno twanokoddeko akatundu akakwata ku tekinologiya era ne tujjamu omulamwa gw'Obw'akabaka ogw'awamu ogugamba tweyambise tekinologiya tulwanyise mukenenya n'obusambattuko mu maka awamu mu busambattuko nga tutwaliramu n'okushulugunya okw'engeri zonna ze tutagenda kumenya era ndi musanyufu nti Ssaabasajja Kabaka ne Katikkiro wamu n'abakulembeze b'Obw'akabaka bonna bataddeyo nnyo amaanyi ku nsonga y'okulwanyisa mukenenya era nga bwe mumanyi Beene ye munyeenye aliwo okulwanyisa mukenenya mu Buganda, mu Uganda n'ensi ezirinaanyeewo ng'akulemberamu abaami. N'olwekyo twebaza olw'omulamwa guno naye ku mulundi gwe twagala okujjukiza abakyala kubanga mu kusookera ddala tulina obulwadde bwa mukenenya kati nga bwe buli abaana abavubuka bwesibye mu bavubuka ate abaana abawala be basinga obungi abasinga okukosebwa obulwadde buno era n'abasinga okubufuna abangi mu kiseera kino baana abawala n'olwekyawo bamaama wamu ne bataata tulina okwenyigiramu okulaba nga akawuka ka mukenenya tukalwanyisa kaleme kugenda nnyo waggulu kubanga Beene abadde akoze omulimu mulungi okukakkakkanya tulaba nti bwe tweyambisa omulamwa guno tusobola okulwanyisa mukenenya mu ngeri nnyingi ez'enjawulo nti tekinologiya ono asobola okwanguya empuliziganya eri abaana abawala n'abalenzi ne tubeera nga tulwanyisa mukenenya wamu n'obutabanguko obw'enjawulo n'olwekyo twagala nnyo okuwaayo eddoboozi lyaffe ku mulundi guno mu nkozesa ya tekinologiya entuufu esaanidde ennungi mu kulwanyisa endwadde n'obusambattuko tusobola okweyambisa tekinologiya ow'enjawulo amasimu kumpi buli nnyumba kati mu Buganda ne Uganda eyina essimu n'okozesa essimu n'olwanyisa mukenenya n'olwanyisa akasambattuko n'obuulirira omwana n'obuulirira omuntu owa bulijjo naye nga ssentebe waffe wa board ey'olukiiko olutwala mu Bwakabaka ku nsonga z'abakyala n'ekikula ky'abantu bwagenda okwogera ku busambattuko sigenda kubulwako naye obubaka waffe mu Bwakabaka ku mulundi guno amaanyi tugatadde ku kutulugunya kw'abaami nga tulaba nti abakyala balina omulimu munene gwe basobola okukola okumalawo okutulugunya omwana n'okutulugunya omwami naddala mu maka abakyala mu bukkakkamu mu kikula kyaffe mu nkola y'emirimu mu njogera mu kubuulirira okulungi tusobola okubaako be tukola ewaka mu mirembe nga tewaliwo okusikamugwa kyokka ate ne tubeera nga tutute ekifo kya mu maaso okukakkanya okutulugunya kw'abaana abaana mu maka abaana mu mirirwano abaana mu bika byaffe ab'oluganda n'ab'emikwano tusobola okubataasa kyokka ate n'abaami mu ngeri y'emu kubanga nga mumanyi omwana ow'obulenzi mu kakyo kano ali mu katyabagaako okubanga anyigirizibwa ng'afootoka ng'abula n'olwekyo tusaba abakyala ffe tubeere basaale tweyambise tekinologiya tumalewo endwadde naddala mukenenya aye tumalewo n'obusambattuko obw'engeri ez'enjawulo awangaale nnyo Ssaabasajja Kabaka.